tetumuvunaana netugamba twayewala wuliddeko nga tugamba nti Kabaka wakola bubi omu okumulonda kuwa obwekitiibwa kitegeeza tuvunaanaye individuwali kati ate ye weomuvunaana ng'agamba ne Ssaabasajja yasiima n'ampa ekitiibwa wekiwulya akinokolayo amangu ago abantu bakulumba individuwali gwebajuliza bitiibwa kati njagala tudde wali America kakati yatugambye nti ffe tulina fubitizi nenge y'okumuyita ow'ekitiibwa y'okumugamba nti yalya supu wa bannansi okuwuta supu wa bannansi agamba tulina fubitizi nenge era ekituleetera ekyo nekko ku mutima tuwulira by'okumuyita ow'ekitiibwa ekibuuzo n'amerika emanye ekigambo ow'ekitiibwa kye bayita ono oba naye ebirina naye yafunyenge erinenge erinefubitizi bakkirize n'obujja bwonna bakkirize nti batwala ssente z'abannansi ate ne balaga nti mu kutwala ssente z'abannansi ne balaga nti ebiteekateeka biyise kyovala amerika yakutte nemugamba visa akuna baani si visa yokka ekyolya nebamugamba gwe mukulu mpuuga zirye ziwomerwe waka liiraawo waffe tojja toleeta nguziyo nakakasizza nti abaka abamu babeera bajoozi oyisa otya munnazaalawo amaaso n'okuziimula ekiwandiiko kya kkooti enkulu kati kino eno y'ensonga enkulu eri wano bw'oba ogenda okwanjula ng'ogenda okwanjula ggwe olina okakasa nti no gy'ogenda okwanjula wateredde era si kakasa zanero ng'oyanjula ng'oyinza okukwata nazaalawo ne bamuteeka mu kkomera omukolo ne gukunyumira ng'oli ne muwala we tekisoboka nze ŋŋamba n'omukono simanyi kika kya muko gwe baatutte oba bamuyitaani naye omukono naye asaana okunoonyerezebwako kubanga kale nasolo n'omulenzi gwe yayanjudde mu matikira e London omuko bamuyitaani kubanga weewoonya empisa z'omuko ne famire ey'omuko naye nalabyeko abantu abaamaanyi olaba ebintu bituuka byoba byaddeko kubanga omukono omuka akwata nazaala we ne foosi eyabadde ku mukolo ne bateeka nazaala mu kkomera omukolo ogende mumaaso n'osiba maama w'omwana mu kkomera ogende mu maaso kuba omuwala n'oyoali badde yanyiigira atya maama we omukolo yali badde abittaanya kankuba ensonga yange lwaki nabiira omumanyi nabiira naggayi yasibako nnyina etegeeza abawala okusiba nnyaabwe tekitandise butandise yasibako nnyina ng'amusibiraki amerika wemala okukuteekako canada bwekkoona kubanga tulina n'omukyalo oli waliyo okwekalakasa okw'emirembe oyo ambasada bamuyita achenge yaani simanya achenge lusa achenge waliwo neddala erimugenderako munnange ambasada oyo yalabikako ku kkubo ng'agamba nti museveni akoze bannange temumugamba nako mwemwagala kusiiga uganda kifaananyi kibi mwava eri ng'ani abagobyeyo biki biki naye ambasada oyo wenjogerera canada yamugambye tomanyi engeri gye tutwalamu ba ambasada engeri gye bakolamu mirimu gyabwe bagikolera mu woofiisi era nga bagikolera ku kitebe kakati okujja ku nguudo okufuuka nga bahuligani ng'ate olwanyisa abantu abaweereddwa olukusa okwekalakasa mu mirembe yabagamba kambayitire ne poliisi oba ambasada we yayibeera ku sitriiti yeerayira oba yalowooza yali amanyi ali kampala kakati ambasada oyo ne ba Calvin abamuwaanawaana mutegeere nti ambasada mwali muwaana byoya byanswa amerika yakutte ow'ekitiibwa kuba tayagala kitiibwa kyekirekayo namulabye n'okugamba nti nze naweereza kabaka mwe nga muli mubidongo ayina engeri gyavulugamu ennaku zino envuma gyavuma tegambika okiwulira akozesa kigambo kinambeemu akozesa kigambo ki waliwo ekigambo ekitayita mukamaa ayina oluganda lwayogera olugumu yoga kakati enge efubitizi okwejuumuula nali mpereza kabaka
Tutio? Abemo tutio muzi. Wato ndaga wenda kula wano ngaba. Abaka wota bande. Andikire wo chatu koze. Eh. Era watali. Yali amas. Ayayayayaya. Natuita bamulondoka yi. Natuita bani. Yali amas yemomo. Eh. Kati ndono ngamba. Kakati ya. Yemomo yamu mukumanyima lokoti osa. Era. Saba sajja nkulopera. Owe chitiwe nako zinevuma javuma. Eh? Ogambo otya mbu wali obereza kabaka twali mbidongo nga nenga nafe twayimbiranga kabaka era kabaka nasanyuka ozulira aidawe ya gambye lwakuba koti ya wadise mu luzungu yandi gambye abajega kakati olibutu kakati owe chitiwe mvuma javu menako zino ayayayayaya era musala masa mugenda mpola avuma ate okuvuma Chikola cha muntu aweddeko biteso. Nana Herbal Mouthwash liddagala ettuufu yenneka kasamu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bosaayo ekyokya oba ekinyogo gakasannyalala bosenya obvamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zoneze taka omuno okulikula kulanya. Tuzikolako tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza na abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 0973-3-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim bismillahi rrahmani rrahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nze haji yasin kiza omusomwe dua nkola ku misango bula lya abana gwa yali mu kuzaala abonabona anonyeza obufumbo n'obutambula mu mirundi gyonna akabyo bwavu ataina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulayo kola toina mirembe toina mirimu nsangi bwa lugalambu ku bejjinja osobola okukuba ku namba ezo aliyewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo focus 360 the final channel kooli ngabulijjo bulirwa mande tubera ne namba emu nga tulina eye on the press okutunula biki ebyakoze amawulire nagamba wiki yaffe tujiberamu okuva ku mande paka ne tudde mabega paka era mande wetusanga so onako olwaleero era nyongero bako obakulisayo mu tebakulisayo bantu mukuziika mpozi ewa mirundi era tezabakulisayo simanyi amawulire gabadde gatambulidde nnyo ku mirundi kiteeza mpuuga weegatyo naye namba emusooka obuze kubakulaba kuda final channel focus 360 on the press tuli ku eye on the press ku final channel focus 360 mwenna abatulaba n'abatuwuliriza mbalamusizzaako buli omu gy'osinziira okutulaba Aisha Nabuma nkulamusizzaako Lady Masaka nkulamusizzaako namusa abantu mwenna aba Middle East namusa abantu b'omu America mwenna nena musa abantu bebungereza Europe at large yonna abatulaba mkwano gwanga Australia Judy Ntali nkulamusizzaako nnyo ate ne mama njuba e California wone muganda wange kakoza e California mbalamusizzaako nnyo buli omujo osinzira okutwa abana ya bantu banji Bruno Francis Bazibu nawe nkulamusizzaako nnyo why ne baliza ku Dr. Migadde Owanana Herbal Mouthwash. Nana Herbal Mouthwash. Gabulijo. Mouthwash yateka mwa kantu. Eh, eh yangamba. Yangamba tukira mbudde. Yangamba. Musajja wange mungambire. Eh, namulabye namulabye. Naye ate yangamba tewebaza. Edini tachikiriza. Naye edini rasanga obuwangwa. Fetusima. Eh, okusima kya buntu si kya buwaze. Naye munange nasima nnyo omusajja oyo omanyi omusajja oyo aludde ebbanga ng'akola akadagala ako era eddagala eryo bwe mba ndowooza engeri gye siri musawo naye ndowooza ddala likola ekituufu liyamba ku ndwadde ezo ez'amannyo olw'ensonga nti omusajja oyo eddagala eryo lirudde
erirudde kati kitegeeza engeri gyerudde mu katale ng'ate mweriri likola kituufu senga lyalibi senga lyavaamu dda bwe kiri Alo Montawa Enterprises Uganda Limited Boba Real Estate bakugamba nti gwe wenna ayagala okubeera nga ofunayo poloti basangibwa nansana bakubireko ku namba y'essimu eyo era nga akalango okawulidde bakusuubiza kimu ku miliyoni z'okkumi ekyapa kijja fulumanga kiri manyago ku ttaka ly'oba oguze ng'ennamba y'essimu ewogiraba nanaabo mafiwash ngira tubyogeddeko amannyo ganyenyera akamwa kakuluma bibuno bireeta musaayi obuzibu bwonna obw'omu kamwa nana ekyaba akimala ng'akalango n'ennamba emu era wakukaatiriza beera nga obakubirako ku namba y'essimu eyo naawe ali emitala w'amayanja osobola okukatumya wano ne kabeera nga kakutuukako Haji Yasini Kizza ye musomi wa dduwa bwenaye ng'olina ebizibu eby'enjawulo osobola omukubirako n'abeera nga akuyisaamu edduwa mpola mpola namba emu twakoma waluli era tutandikidde waku Eye on the Press amawulire googera ki ewuwo amawulire wano mainstream media tutunudde nnyo ku mpapula z'amawulire ekiba kitambula of course nga bulijjo bukeddero olupapula osinga osomwa wano mu ggwanga era tutusetinga peesi y'amawulire nnyo tamala emirundi yafa y'omu ku bantu abadde mu media ibbanga ddene ng'ate yaliko munnamuli wa pulezidenti okumala emyaka 14 kitegeeza abadde muntu wamanyi mu ggwanga muno wana mawulire agatambudde nga tugava mabegakokko wano kuliko nti lwaki famire emenye mirundi byalama lwaki famire emenye mirundi byalama lwaki famire emenye mirundi byalama jukira mirundi yali yalama okumuzika nga ayimiridde baleme abagamba bagamba nti ndi muzukulu wa mirundi ayimiridde erakayi so ekalisizo yetayagala kugamba nti ate yebase ekalisizo yetayagala kwebaka yagala kuyimirira yali badde afuuse omuntu owokubirinze gwe nalinda byeko okumuzika nga ayimiridde gwe nali mpuliddeko eyasooka yali mumbutu sesoko wa zabanga pulezidenti wa Zaire bamuzika ayimiridde kyali kibonerezo ye kyali kibonerezo naye teyakisaba teyakisaba kuno ye yali yagamba nti kyayagala jonabadde ne mukadde yeeka kimu kyokka kyebaddeko tv muzeyi nagamba bagenda muzika nga ayimiridde kyasise nakyo nyanya abantu bukedde yabadde mutaddeko tv gye yali asinga obutaagala yamukubye layivu yali ayagala n'entaana ya futi 15 nga bamulekedde ono akagiraasi alabe bani abanakwana bakyalabe akati mirundi yali yagaana okufa ndowooza tamale mirundi bwatyo famire yabiganye bulamu bwensi naye oba otunulidde wana mawulire we gagambye bagambye nti nno lwaki famire emenye byalama ne bagamba ekiramo kyange kigamba nti bwe ndiba nfudde omulambo gwange gujja kumala ezzana ennaku ssatu awo basalirewo ente zaawo era awo basalirewo ente zaawo era weziri gugende kabalagala ennaku bbiri nawo waliwo ente gugende ekyengera ennaku bbiri nawo waliwo ente olonjolekere ewaffe ku kyalo nga ku butale bwonna banyimirizaawo abantu ne bandabako olwo eŋŋumi etokote nga balwanira okundabako nga bwe bagamba nti musajja waffe agenze ekyo nakirabyeko ku restauranti emu bamuyimirizaawo n'abatamivu baabwe banywe naddala nga babawa nayiro so si walagi saagala bawalagi kutabula mukolo gwange kyali kiramu ki bino bye bimu ku bigambo tamirundi beyogeranga mu ngeri gye balina okumukungubagiramu ng'afudde mirundi era yayongerako nti n'abagamba nti nze bannange bwe nfa tewali alina kujja wano mulambo gwange kugutwala mu ekereziya n'abagamba nti bwe nfa teri alina kujja mulambo gwange wano kugutwala mu ekereziya kibi kunvumirayo mpozi yali atugamba tukolerera obulamu mbadde mulamu nga sisaba era abansabira balina kunsabira nga ndi waka Jafari ajja asabe ab'eddiini yaffe bajje basabe abakatoliki bajje basabe era yagamba nti
singa tebabigoberera omuzimu gwe gujja kuvaayo gukyankala nnyo olumbe lwonna n'okubonereza abaana abamenye ekiraamo kye. Wabula okusinziira ku nteekateeka y'okukungubaga n'okuziika ebintu mirindi byalaama mu lujjudde famire yabivuddeko n'ekola byayo birala. Ebiraba mirundi byeyalaama kwabaddeko mirundi mu kiraamo kye eky'olukale yagamba nti ennaku ezo zonna nga bamukungubagira abantu bajja kuba balya nga banywa nga bwe bakuba endongo nti omunene avudde ku nsi. Bwe mumalanga okuba okukungubaga nga munziika naye mulina kunziika nga nnyimiridde ate omutwe gusigale ebweru. Mugwetolooza endabirwamu ndyoke ndaba baagala okukwana bakazi bange. Yayongerako nti era njagala abaana bange bwe baboogera obuvo bwabwe babeere nga bagamba nti batabani ba mirundi ayimiridde ekaliisizo so saagalamidde. Kyokka bino muganda wa Tamale Mirundi John Sali yagambye nti tebijja kusoboka kubanga bingi bibadde byakubalaata na kusaaga busaazi. Tusooke tukoma awo ku mirundi mbadde njagala tumuteeseeko Katonda agenda mu mawulire malala. Mirundi ekiraamo ekyo nga kimenyeddwa kyali kyaddala kyali kyakusaaga nga we baagambye mirundi kubanga yagenze mu kyaki awo nawo waliwo ekibuuzo kyaki eyagaana okusabira Katolu bwama ate yo yasabidde mirundi kubukwakuliza olumosti bwe bumu then kiri ekyokuyimirira ndowooza kyo kyandibadde kizibu kuba waliwe nabadde ndabanga bagamba tosobola kuba senga ekijja kibadde kikyo nga gwokitandise wandibadde oyimirira naye nga bagamba tosobola ate kuyimirira ku kitaawo nga yagalamidde kakati ensonga eyo kati nambe emugoyinza girabooti kakati Tamale Mirundi oyo ebintu ebyo ebimu abadde abyogedde agenze mu movement omanyi omuntu wa movement ajibwako nyadiisi. Anti ngenda kubulira ekintu kimu bwana Zanero. Simanyi oba abantu abagenda wa Museveni baba waaki. Bagenda ovayo nga boogera Luchaina. Omuntu ayinza ogenda wa Museveni ng'omulaba mugezi yeebuzibwako ensonga. Munanga agenda okuvaayo simanyi kyabawa. Amaanyi boogeza mangi nnyo babeera nga bapulezidenti nabo. Nga ne be bayogera mu bantu bisusse ku ntegeera kati omuntu yali yeebuuzibwako olumu atandika okwogera ebintu nogaa naye obonti akyali muno mu sensezi ze kati nze yalabako ku Tamale Mirundi nga tanayingira movement wadde nali muto naye era namugoberera. Tamale Mirundi yali siyono gwe tulaba asembyeyo. Tamale Mirundi lu yali mugezi nnyo era okumutwala ku bwannamuli wa pulezidenti bamutwala lwa bugezi. Nakwogera biri mu nsa Tamale Mirundi yali ayagala Obuganda n'Obukatuliki yatuuka eri n'afuuka mu China. Kakati oba otundire Tamale Mirundi ono asembye na Tamale Mirundi oli eyasooka nga basisinkana bakubagana. Kakati ebintu ebimu mu kwogera kuno yali abalaata ate ebimu ng'asaagamu olumu na kusaakaanya naye Tamale Mirundi okusinziira ku bakulu baagambye nti yali ayikola kijja kikye sengala yayagala kuyimirira keyalama bamuziika kuli kubaziika kitaawe yali tayinza kuyimirira kwagalamidde okitegeera. Ate n'ennono ya n'ennono nakyo kikulu ng'oggyeko ebya Tamale Mirundi byeyagaliza mu Buganda wano oba mu Uganda eyawamu abantu tubaziika tutya nawulira be baziika bayimiridde be babeetuze awetuga ku muti kwobadde basimawo ekijja n'ogwayo bugine ba ate naye bamuzika tayimiridde naye nti wetuga ku muti ennono yali bweti nti basime entaana wansi w'omuti oyinza giyita ekinnya oba entaana ne batema omuguwa bw'ojja bw'ogwayo bazika buzisi oba ositamye oba okoze otya onogosa otya ng'ekibonerezo okulaga nti nno mwabetuga sikikola kirungi kale nno nze ndowooza okufa kwa Tamale Mirundi n'okuva ku bafamire nsaasidde nnyo baganda bafe abo
kati mu family ya Tamale Mirundi fitu wade tumanyi yonyo junior. Junior. Abalala tubala bibulabi ba dokita bano baloya bane tubala babulabi ne junior yego tumanyi iyo. Kale musasi dulokufi wako kitawe. Ngera embera bweba. Mwaga mauli lera gwe gwali omuntu omukulu nzo batamairo yafa. Amawulire gonnaga aliwo gasa akati wano ekikulaga amanyi gomusajja gabadde nabo Tamale Mirundi bibino ebimuse esawaze ezasembeyo nengeri jeye kulula ne yesogga movement ebigambo bye bikawo naye jukira amawulire gosoma nako gamanyi okusakiriza kati byamuse gakoze postmortem report gweja afunye kakati wano okusinzira kusali muganda wa Mirundi obulado obuse Mirundi batandika ngo busaga era basoka kumujanjabira waka naye embera byatandika okutabuka ne basalawo atwalibwe mu ddwaliro ku ntandika y'omwezi oguwedde abasawo bamujanjaba era bamusibula afunire obujanjabi waka kuba yali tali bubi kyokka mu bbanga ttono yaddamu n'atabuka ne bamuzaayo ekisubi ng'embeera mbi nnyo ne bamuteeka mu kasenge k'abayi gy'abadde amaze wiiki ebbiri taamala wasawo baamuzuulamu obulwadde bwa lubyamira ow'amaanyi obwali bumuleetera okussa obubi oba kiyite nimoniya era abakugu baagenda okumwekebejja baakizuula nti ayina amazzi mu mawugwe obulwadde buno baamuleetera embeera eyobutaagala kulya mmere olw'ekintu ekimutawanyize nnyo abafamire ye mpaka lwafudde nimoniya n'amazzi mawugwe ndowooza nimoniya yabireete nekimugaana n'okulya emmere mpaka lwafudde bwebwo obulwadde obuse Tamale kakati gano amawulire era n'agabuutikira mpozi eyafiiriddwa nnyina ne muganda we atotodde bino byekiteezi wano amawulire g'olwomukaaga natandikidde ga lwakunaka natandikidde ga lwakuta natandikidde ga kumpi gano gaali ga lwakusatu mwalimu ebyakiteezi bongedde okuzuula emirambo kati oba giri asatu mwetaano gye nasembye okumanya naye nasembye okusomako ku posti ya Dolese Kisaka bagisomyeku boosi eyabadde egamba nti emirambo asatu gyokka gingambisa mbu nve mu woofiisi yokka be banteekamu ababawoza nvemu abantu asatu bokka abafudde bangambisa okuva mu woofiisi yayagala emeka era yabadde aguwanise ku x wetwakijje ng'alaga nti esente ze bamugambirako okuva mu woofiisi sima emirambo asatu emirambo egyo gijjatuuka ne mu bisatu webabeera nga bagenda kuziikuula buli muntu kuvaayo webakugamba nti ennyumba nga kikumi zibikiddwa buli nyumba gibalira omuntu omu kye kikumi ekisooka obale kati abaana abaali ewaka kuba yali holide era kakati wano byatulaga nti kwolwo olunaku olwali olwokusatu kesisi eyali etubidde netani za kasasiro omutwalo gumu okiwulira gano makadde ndaba mukyalimu ne Shakibu bwe yayangirira zali obukodo kakati gano ga lwamukaaga olwomukaaga nti tugayitamu mukwakwaya famire ya Mirundi yetemyemu batabukidde Tamale Junior okweyita omusika eyeyise namwandu ow'e Kabalagala abisajjudde enkalu ku misa yekyengera togende mu maaso Tamale tumwogeddeko nnyo abantu bamufunye wano abasinga obungi bamufunye mpozi mulimu n'omukyala kubakyeyo w'Obungereza eyajja ku famire y'omwana we nga bataddewo amagye eyajja ku mbaga y'omwana we nga bataddewo amagye tageza n'ayingira yakwatibwa ku mbaga kukwanjula n'ateekebwa mu kkomera kukwanjula bamusibira ebweru omukyalo oyo emboozi ndooza wandyabadde tebannabafuna bulungi omukyalo ono w'Obungereza abatulaba n'abatuwuliriza omukyalo ono yagenda dde Bungereza yeno wano n'atwala abaana yamalayo ebbanga
ngakola aweleza center aweleza ba family balabidira abana ebe yabalekera nga inalo yapangisiriza mmm oyafunira center natwala abana mmm naye mukutwala abana be agamba ye ndi omwalo omukulu yamufukira cheba walula mmm nga amuvuma atena avuma ne bawe yabaye yamuyamba kutwala abana abwe bungereza cheyava kwato omwalo yo namukomyawo mmm naye bo yamukomyawo wanu family nemwegayirira nnyo atwala omwalo yo nauliza family na mutwala. Mm. Omwala bwe yatuuka Bulaya era yateekawo embeera n'ava waka n'amala n'emyaka ebiri nga tabuuza nnyina. Olw'okuba gundi gye yali abasabidde yali ya myaka esatu bwegwako ne batandika okupalapalanya omwala n'agenda n'awawaabira ba w'omukyala wa nnyina. Gwe yafumbirwa eri ku kyeyo kufuna empapula nti abadde amukabasanya. Yali amukabasanya era kye kyamuggya ewaka. Bwe yavaawo omuwala kooti naye nezuula amazima we yanoonyereza nti omuwala akola ki alimba. Era omuwala oyo baali basazeewo akomewo. Omukyala n'afuna looyawe n'amuyamba nga ne bawa amuyambyeko omuwala n'asigala e Bungereza bw'atyo n'asoma n'atikkirwa n'okutikkirwa n'afumbira omusajja. Omusajja gwe yafumbira e Bungereza ndowooza balina n'abaana. Naye ne wajjawo enkola enjawukana wakati w'omukyala ne maama. Yali eyamaanyi kati ate omuwala n'addira mwannyina w'omukyala ono yali badde kojja w'omuwala omu gwe bayita Sam Lutwama n'akolagana naye nnyo bwe yakolagana naye era Sam Lutwama we wabadde amaka agatemyanga amatiribona ge mwalabyeko wabadde okwanjula naye okutegeeza abantu abatu aba n'abatuwuliriza omwana ono yabadde azaalibwa kitagobwa. Era gye babadde bayina okwanjulira. Okiwulira. Naye ng'ennyumba gye baalekawo ku kijja erabika nkadde ndowooza yabaswazizza okwanjulira wali ewaabwe kale n'asalawo ayanjulira e Bukojja. Naye mu kwanjulira e Bukojja ne maama wadde nnyina muzaala waali bapangisizza mupangise maama. Ne basenga nnawulidde. Ne basenga ne bapangisa bapangise ne bataata ne bapangisa bapangise. Abo bonna tekwabaddeko n'omu azaala muwala ono waddala. Era kojja n'awo mu mutwe mu mukolo guno n'ateekawo n'embeera eyawukanira ddala ne mwannyina waakiri ategeka omwana wa mwannyina naye nze ndowooza ebintu ebyo bitambulidde kufuna oba ku busiwuufu bwa mpisa. Nsuubira nze ekyo ekintu ono omuwala kye yakoze kyalibadde kyangu omukazi okikola oyo ng'ayanjulidde kyenkana wannyina muto. Kiba kyangu okukwatagana naye ate sikojja omugagga bw'ati musuubira okubeeramu n'okutegeera oba n'ensi esingako wano okusobola okubuulira omuwala ono ekituufu. Ontegeera oba kye ŋŋamba kubanga kojja wano mu Buganda tetwanjulira ku buko. Kojja abeera muganda wa maama wo kati omulenzi omusajja kakati ogamba otya nti ate omujjwa agenda kwanjulira mu maka ago omujjwa mu makajja mu bibamba nga amasanja munyumbe okukola ki kakati oŋŋambo nti ate omujjwa yayanjulidde mu maka ago nambe kankuzeeko emabega omukyala oyo w'osomye eggulire lino liraga ono omuwala yakoze guno omukolo okuva lwe yamutwala e Bungereza balina embiranye n'akoma teyakoma ku mbiranye nafujjo n'atuuka n'awaayiriza ne bba w'omukyala ono nti abadde amukozesa era omukyala watugamba nti amuwaayiriza senga Bungereza teyakola kunoonyereza kumala ku bba w'omukyala ono senga nakati musibe bali tebazanyira ku musango ogwo lwaki nkugamba nti omuwala ono kuva mu ntandikwa ng'ono yakamutwala wa mafandali kubanga agambye nti we yatwala labayo empapula z'abaana bange zaamala ne ziyitamu era bonna ne mbatwala wabula omuwala wange omukulu bwe yatuuka e London yanfuukira ekyeneena ng'atuyisaamu amaaso nze ne kitaawe kwe nafuna e London era mu mwezi gumu namukomyawo nga nnemeredde. Bwe namukomyawo bajjajjaabe ne banneegayirira nnyo ne muzaayo e London era ewange nawo teyamalawo bbanga n'afuna omulimu
yamala emyaka ebiri nga tannyega nga simanyi na bimufaako. Naye ebipapula byabwe byali bya myaka esatu mu kusooka. Era ye ne banne okufuna empapula. Era bwe byaggwaako natandika okupalapalanya ye ne banne okufuna empapula. Baamugamba agende mu kkooti aloope nti ono taata we ye yamukabasanya nga y'ensonga eyamuddusa ewaka. Wabula bwe baamukazaakaza ne bazuula nti alimba kwe kusalawo bamuzze kuno. Nafuna looya eyannyambako ku nsonga ne tuzimaliriza era bano era bonna olwo ne bafuna obutuuze obw'enkomeredde nga n'omwami wange yannyambako. Ekiwulira naye wulira kojja by'agamba. Kojja agamba bw'ati nti Nakibuuka agamba nti muwala we yamwekuliza ng'omukazi. Nassolo, nze namujja kuno ne mukolera empapula ne mutwala e Bungereza n'amaliriza okusoma era gye yafunidde n'omulenzi we. Lumu yangamba bw'ayagala okukola emikolo n'omulenzi we era ng'ayagala okugikolera e Uganda. Namugamba nti alina okuyita mu mitendera ng'asookera wasenga bwe yajja okukyala ewasenga saabimanya naye nategeerako nti byaggwa bulungi. Twali tuli awo nga kojjaawe eyo gye yakoledde omukolo ajje London mu Bungereza ng'aleese omwana we okusoma. Yatuula ne muwala wange n'amubuuliramu eby'omukolo gw'ategeka era ne bakkiriziganya gubeere ewuwe oluvannyuma. Natuuza Nassolo ne mugamba nti okwanjula okuteekateekeddwa okukolera mu maka gy'azaalwa okwanjula kuteekateekebwa okukolera mu maka gy'azaala so si bukojja wabula ye ne yeerema. Kojjaawe naye n'amuwagira ng'agamba nti omukisa bwe guba guzze nneme kulemesa mwana. Okiwulira? Kakati kojja yawagira omuwala okukola ekikyamu. Nejjukira kojja yatwala omwana e Bungereza okusoma ayinza nokola yamuteeka wa muwala ono. Kojja atwala ani okusoma? Atwala Nassolo, atwala muwala we omulala? Kojja we ono agenda e Bungereza naye yagenzeyo atutte muwala we kusomerayo. Okay. Okitegeera? Maama w'omwana ono ye yeetwalira Nassolo agamba naye yabeekuliza era yabatwala. Kojja ndabye ng'akiwakanya kuba nze neewuunyiza ddala omwana gw'ozadde n'omukolera ebyo byonna n'atuuka nga ku mbaga gwe ng'eno bakola embaga nga gweno oli mu kkomera. Maama oba alina ky'atayogera nane Nassolo naye alina byalina. Enkiiko zaatuula ekitagobwa basenga ne batuuza kojja n'omwana naye bonna tewali gwe baawuliriza. Nasalawo okugenda mu kkooti ewa ekiragiro ekiyimiriza omukolo ogw'okwanjula wabula ne bakiziimula ne bagenda mu maaso n'enteekateeka zaabwe era omukolo gwabaddeyo. Wabula ekiwandiiko nja kukitwala ewa faaza agenda okubagatta ndabe oba anakkiriza okubagatta abagole nga taata alina okumugaba ali mu kkomera. Kati kitegeeza omukyala kye baamukwatidde juuzi ng'agenze ku kyaki poliisi n'egamba yabadde ataataganya eddembe ly'okusaba era faaza n'agatta bali. Naye olaba kisoboka kiti ekyo omuwala ki ekiyinza okuba? Nze ndowooza waliwo ekirala ekiri behind that story gye tutannaba kulaba. Maama tayinza kubanga mutuukirivu nnyo waatyo n'entalo maama amaanyi gaalwana nga omuwala amumye omukolo waaki maama baateekamu poliisi naki? Ndowooza omuzadde asogamba ogenze genda naye maama okubanga afiirawo waliwo ekirala kye tutannaba kutegeera nandeemu kubanga ndaba eyange wano abatuuze baagambye nti sirabanga mwana mulenzi eyabadde tukyebuuza omwana omulenzi kye yabadde anoonya. Tutudde mu nkiiko ezigonjoola ensonga eno yeeremye sirabanga mujjwa yanjulu ya bukojja kyokka ng'ewaabwe we wali. Niwaabwe twalabye akayumba kaabadde kabi nga wookalaba naye abantu abava e Bungereza tebasobola kukola kayumba ako ne bakaweesaako ekitiibwa. Naye omwana omulenzi ono
alabika yabadde ne force yenjawulo kubanga bano bonna bagamba okusinzira ku bantu bagamba nti ensonga okusinzira bwezitegeerekese nakakasiza nti abaka abamu babeera bajuzi oyisa otya mu nazaalawo amaaso n'okuziimula ekiwandiiko kya kkooti enkulu kati kino eno ensonga enkulu eri wano bw'oba ogenda okwanjula ng'ogenda okwanjula ggwe olina okakasa nti nno gy'ogenda okwanjula wateredde era si kakasa zanero ng'oyanjula ng'oyinza okukwata nazaalawo ne bamuteeka mu kkomera omukolo ne gukunyumira ng'oli ne muwala we tekisoboka nze ŋŋamba n'omukono simanyi kika kya mukogo baatutte oba bamuyitaani naye omukono naye asaana okunoonyerezebwako kubanga kalu nasolo n'omulenzi gwe yayanjudde mu matikira e London omuko bamuyitaani kubanga weewonya empisa z'omuko ne famire y'omuko naye nalabyeko abantu abaamaanyi olaba ebintu bituuka byoba byaddekubanga omukono omuka akwata nazaala we ne fosa yabadde ku mukolo ne bateeka nazaala mu kkomera omukolo ogende maaso n'osiba maama w'omwana mu kkomera ogende maaso kuba omuwala n'oyo yalibadde yanyiigira atya maama we omukolo yalibadde abitaanya kankuba ensonga yange lwaki nabiira omumanyi nabiira naggayi yasibako nnyina etegeeza abawala okusiba nnyaawe tekitandise butandise yasibako nnyina ng'amusibira ki edda bakwawe mbyogere ate abantu edda naye kambyogere edda maama wa nabiira oyo ne nabiira baali tebakkaanya nnyo kati nabiira baabeeranga mu kaziko kaabeeranga eyo bbunga kakati nga nabiira ayina muganda we bamuyitanga bamuyitanga ni bannange kati muganda we oyo baabeeranga ne nabiira naye nabiira wafuna sempala yavaayo najja abeere ne sempala kati wajja okubeera ne sempala afunye omuloodi avaawe kati akaziko kaabwe baalekamu ebintu ebimu byali bya nabiira ebirala nga byoli muganda we mwannyina kati mwannyina apanga okugenda e Japan aba apanga okufuluma e Japan mwami gundi amuyambako mwami sempala amuyambako sempala kati awo mukumuyambayambako ebyo byonna nga we byali bitambulaawo kati nabiira bw'atuuka okugenda e Bulaaya agundi muganda we bw'atuuka okugenda e Bulaaya yaleka atunze ebintu ebyomunju ng'era bakkiriziganyiza ne nabiira nti abitunde amwongerereko kaki eyatiketi biki shomane kakati omwana waagenda osiibula nnyina ng'agenda amugamba n'ebintu tugenda bireka mu nju biki ye nnyina kyeyagenda ng'agenda ajjamu ebintu ng'abitunda ng'ate nnyina ng'ate nabiira oli yamugamba ebintu yabitunze naye nga batageeraganye nti oli agenda kkuba ajja bakubira nga bamaze konfaminga nti atuuse e Japan bajjemu ebiki ebintu bagenda ogenda obijjamu nga nnyina abitutte kati mu busungu nabiira asaba maama wawe ebintu tebabiina amukwata amuggalira poliisi omuteekaku poliisi ekajansaawo naye mwami sempala yali mpagiruwaga egatta nabiira nebba ne maama we era yagula embuzi ezabagatta bagendera nabo mukolo gw'okugatta naye maama ngaate wabbye ne bamugatta namugaa wetondere maama omukulu takola ki tasobya kati bw'atyo nabiira naye yali ndyabadde nsigezaako okulaga nti wadde nabiira yali anyiigidde nnyina naye mwami sempala yaliwo ku lw'okutereeza ekifaananyi kye naani ne maama ate ne nabiira okubanga afunye ekifaananyi kirungi eri maama kati eyo muka akola ki ategeera naye omuka agamba nti tumusibe bw'anajja wano mumugalire fe tugende maaso n'omukolo nga nnyina wooli omusibye
kubanga abakazi love ebafuga era asobola okugendera ennyo ku bintu bya bawe n'okusinga ebya nnyina usengosanga omukazi nga tategeera bulungi okiwulira naye kakati love yo mubafuga nabyo byatuuseewo keke ne musala n'amazina ne mukuba nga maama ali mukomera boya atako kasusseemu baadira basobola musindiikiriza ne bamuzaayo nga tebamusibye aba bamutadde ku preventive arrest poliisi yagambye yabadde azze okutaataaga gy'eddembe ly'okusaba nemusiba amawulire amawulire getikiddwa agaleero tujja batugayiteyitemu getikiddwa mirundi amawulire agaleero okuziika mirundi ebyabadde yabasibabirabye ebibaddeko nnyo ku mutimbagano kuno ne URA esonyi abasuubuzi nga si ku misolo misolo ki abasuubuzi bangi ndowooza tebasobola naye gyabadde misolo ki kino kikulu era ka tukiyisizeemu abantu abasuubuzi bakiwulire n'ali eyo okitegeere ekitongole ekisolooza omusolo ekya URA kisonyiye abantu engasi ababadde ebadde yabateekebwako olw'obutasasula musolo mu budde nga kati balina okusasula omusolo gwokka ogwabagerekebwa faini faini eno gye bakuwa nga tosasudde mu budde faini yengasi kakati bwe bitwo ebibadde mawulire gano ag'empapula getikiddwa taamale getikiddwa taamale kiteezi nakkakkanako ndowooza kati tuddayo ku kiteezi oba kiteezi yawedde era kiteezi yakoma lwakusatu ku lwokusatu eguli erolwokusatu abatulaba n'abatuwuliriza yeguli eryasembamu okukuwaamu kiteezi naye nga eri bantu tulimu asatu mu naye bannaye era abamaanyi we babeera omuntu omu omuntu omu asinga abantu asatu mu bataano abaafa abaakalabibwako si abaafa abaakalabibwako kuba leero tusobola okumaliriza nga tugamba balyana balyana kiteezi ona kiteezi ngeri gyatambulamu yatandika mu ngeri ya kisaazi kya saazi naye ekibuuzo ne kitandika okubuuzibwa who is to blame mu kiteezi solo ne zitandika ovaayo nga waliwo n'abakugu abaali baleese betuyinza okuyita ba investa mu kasasiro naye enguzi ku KCCR neeremesa ebintu ebyo byonna okgenda mu maaso nambe mu kiteezi oyo omulaba otya ki ekiri ekiteezi ekiriekiteezi mirundi keyawumudde tusobola okuddayo ekiri ekiteezi era katunyonyole abantu kuba tukolera bantu zanero walabyeko kamera ezakutte ekiteezi waggulu abadde wakyali kasasiro walabyeko ku bintu ebitokota bwe biti nga galinga amazzi agatokota agali mu gundi ekikumi madde sinnabiraba wabirabye si bunnabirabyeko madde sinnabiraba sijja kulimba nga gatokotera ddala bwe gati ku lusozi waggulu kasasiro wali wakyali amazzi we gaali gamye gatokotera ddala nga kiteeberezebwa nti waabaddeyo ekintu foosi eyabadde wansi eyo eyabulirizwa mu kiteezi kirizo bagaana abachina baali bagenda ekiteezi eyo nga bakolayo biogas wakimanyako nabiwulirako obutambi obwasookera basima ne bayingira munda walaba abasajja baalina muwadanku nyingi wabalaba nga bawa obujulizi nti ekintu kyayabise n'ebinyonyi ne bibuuka n'omuka ne gukwata mu bbanga era sipiidi ettaka lye yaddukirako teyali ya bulijjo eyo gavumenti erina otubuulira amazima kasasiro tadduka bw'ati ennyumba kikumi kitegeeza waliwo foosi eyali ey'enjawulo okuziika ennyumba ezo zonna ne zibuliramu naye abantu baagala okulowoozesebwa nti kasasiro yabumbulukka mu mubbulukka ya bulijjo ekitali kituufu si kituufu ekyo ekituufu kiri nti kasasiro ono waliwo ekiyinza okuba kyali emabega era senga tubadde mu nsi eziteredde twabadde tugenda kakiiko akateekerateekera ekibuga ne tugenda ku Kampala Capital City Authority direct oyo Dolosi Kisaka bonna senga bali mu kkomera Meya Erias Lukwago minisita wa Kampala simanyi kyofa biki bwena senga bali munda ekizibu kye tuyina wano nga twogera ebintu bino bwe tubyogera abantu babita byabufuzi
lukwago yomu ku bantu abakubye nyenduru ku kasasiro yo wekiteze onnyonnyonnyonnyo nenga abantu bachofaga mantu yabya bufuzi alimise mirimo okutambula alimise kino ekasasiro wekiteze abantu nyakala bakimanye nti mu 2 10 na mukaga 15 wali wamaze okujula naye botunulya kiteze ono nengeri jazze na mawulire gabikidwa mukubiki wa mawulire gano oyinza okwesanga newe kiba kyazze nga si intentionally ogabika netamale mirundi yajeke ebitundu nga nsanvu ku 10 akazitaka abadde ku bantu bano ku kiteezi naye kikwewunyisa mu time eyo gye tubeeredde ekiteezi nalabye nga omwogezi wa state council agamba nti guleda ebbanga ziri akakolera ekiteezi zetaaga obuwumbi buna obuwumbi buna nga zibadde zitya mbu zaakoze nnyo zaakutuse enjegere zaamenyesemenyese kakati awo ye Uganda zaakati sinnabakutegeera abalala bafiiriddwa abalala basanyuka omulyo omulyo okiwulira kakati kiteezi n'abeera nga ali awo bwatyo kubanga bw'otunuulira kati ekyo nga kiwedde ekya guleda obuwumbi buna dosi Kisaka n'awanika ku gundi ye n'agamba abantu asatu banzija mu woofiisi mbu abantu asatu baafudde abo bangi nnyo kinjisa mu woofiisi nga ye n'obulamu bw'abantu nga ye dayirekita wa Kampala tabalabamu makulu ezo nno ensonga nkulu era tulina ozikwata obulungi abachina bano abaali baasimayo ekintu ani yabawa contract bo baaliyo okukituufu baaliyo okusinziira ku bannakyalo n'abaali bakolayo baaliwo okay okusinziira ku bannakyalo n'abaali bakolayo baaliwo ani yabawa contract abachina abo okay anti tuyina okubeera kuba olina kye wambuuzizza nti waalabyeko ku eriyo shot ey'omu bbanga ya drone eraga ekintu kyonna ekituufu sinnagiraba naye eyasinga kisoboka kubeera nga okupalapalanya TV ezikuba eriyo shot mu bivuulu zaalemeddwa ku luno kubanga ti nze sirina drone esobola kwambuka era kye baasooka okukola kwe kugobawo abantu abasobola okutuusa amawulire ago ne balekawo abagajja wano okumpi bakontrolinga era viki media yafuba nnyo nayambukako yayambukako newe yayambukanga waliwo twetuli tetusobola sukkawo naye njagalwaba olusalosalo oluli wano ekintu ekyayabuluzaamu ettaka lino nga likutte kyabadde kifaanana kitya viki exclusive wamulaba nalabakokko kakati ebiseera ebisinga obungi abantu balina okugeziwala gw'olowooza lwaki zibukedde zaani tezireeta drone neziraga bulungi ekiri waggulu eyo nga zisobololeeta drone mu kusaba mbajulizi nezireeta drone mu bivulu by'abayimbi waaki tezireeta olaba bebbirira ne batukwatira erubowa bwe baatugaanira bagaanira eddwaliro erifaanana kati drone ikwate egundi bagiganyewo kitegeeza okuziyiza abasirikale abangi abo bonna be baayiwawo kibaziyiza kikulu ekyo kirizo bagaana era n'abantu abaafudde bayitirivu n'abalala bajja balekayo balime okuwawaza abantu amatu kubanga nze nalabako omukyala eyali agamba nti abapangisa bange bonna bakyali eyo wansi naye nga nabadde n'emizigo 14 abapangisa bonna baafiiridde yo talinaako n'omu naye nga tebanagy omulambo n'ogu saawa between emu n'ebbiri abasinga abantu abakyaliwaera bambuze apan nabagye bali wansi eyo bakyaliyo ekiwulira weekend kitegeeza abantu bebaka mu kawanvu mukko bwakumakya holiday kwegamba abantu balina okubanga baali bangi kakati ekiteezi buli fakita yonna ekulaga abantu baali bangi being a weekend being a holiday early morning hours bwe bakugamba nti ennyumba ezisoba mu 10 zibikkiddwa kitegeeza emirambo egisoba mu 15 kale ennyumba neeba n'omulambo ogwo buli nyumba nga ogibazeemu omuntu omuomu baba 10 naye waliwo ennyumba ezirina famiry abaana mukaaga maama mujeyo n'abaana be basatu like kati kitegeeza nnamba eyinza okuba nga ntuufu erina okusukka 10
chitezi gwetu chaliko paka kati yeah. Ngatwengeda eno maulira amalala koti ya sala enkalu ku musango gwa mwe bana Masaka ogwe bitano koti nesale koti nesale enkalu twali wano nawe nande muno ogamba ndi okusinzira ku timu ya basajja banoze ngo muganda niwe kinatuka ku fulo ya parliament abasajja ageta kogera oluzungu olwatano lwaki lugwewo naye abasajja noze bala washone bagamba nedda noluzungu lwaja kogera ko wadde lwa lukumi koti nesala ne bagamba nti sente omukulu yazifuna mu butuufu teyali nakyemalira oba omuntu omubbi aba unpredictable anti omuntu omubbi wa boda asobola okubbako boda yo ngwajugwa miliyoni ttaano n'agitunda emitwalo ana kaate gw'ogenda onoonya onoonya waliwe basobola ogitundira ettaano naye nga yeegwe yagiguze yagimugulizizana nga takyalina kyagitwala mwami Mpuga ne banne ba commissioner ba parliament nga we babba essente z'omwe w'omusolo kooti yakibajjeeko nga tugambe kale nga webeegabira manyi okubba kwawukana n'okwegabira obukulembeze bwa Afirika kambukunnyonnyole bwe businga okubba bannansi naye nga bukozesa makooti ago bukozesa ebitongole ebiwanga bisatu parliament amakooti n'ebitongole bya poliisi era bwe babakwata bakozesa bitongole ebyo okufutubbala ku bantu zanero nze nawe tukkirize nti sente bampuga ze baafuna niwe banaziteeka mu mateeka sente nkyamu era sente z'abannansi ali eyatulaba n'awuliriza nga tonnasala musango gwa Mpuuga oba nga tonnagamba nti nnamba emu ayina ekizibu ku Mpuuga soka weebuze gwali yagadde sente z'abannansi otwalibwa bwe zityo kyebayinza okugamba misuse of public funds kakati bw'oba ogamba nti nno sente z'abannansi tezaali genze bwe zityo manya nti Mpuuga ne banne baakola kikyamu omulamuzi ono we yabadde asala omusango guno yaleseeko akawaayiro bampuga bazitwala mu mateeka naye kakati tubuuze yali kuki yali badde awabula abantu bano nti bazitwala naye palamenti kiraaka bamwe bemaze kuteesa komishoni bemaze okuteesa kubiteeka butesi mu nkola kiringa okubuuza spokesperson w'ekitongole mbu waki oyogedde ebyo ebintu ng'ate babikuwa ne bagamba kati yogera ki kubiteeka butesi muki mu nkola okiwulira kati omusango gwe gwazze omulamuzi yafuuse kiso kya mbuzi ekirekerera omubaazi ekirekerera omusi nekitunulira omubaazi okiwulira kubanga bw'oba otunulidde omulamuzi ono n'empuuga Mpuuga ani yamuwawaabira bamuyise bwete bamuyita Danieri Bwete Danieri Bwete akolangani awe mbadde njagala okumanya sitaafu wa Mpuuga mukozi we ebbanga lyonna Danieri Bwete kyekyamufuusi ng'ogenda mu kkooti okuloopa mukamaawe mikono gya Ssekikubo kubanga bakirowooza nti Ssekikubo emikono gino agenda giweza wadde gyalimu kyekubiira mu kugaana kyovala awe yagiwezezza akakodi akabadde akamangu kuwummuza palamenti basooke baleme kyogerako bagiwa obudde mu tayimu eyo weewummulira ne bateekawo okuyiiyayiiya kooti esala omusango abatulaba n'abatuwuliriza omulamuzi yasaze omusango guno era yasalira Kakwenza omusango tokyerabira ojjukira Kakwenza nga bamukubye bulungi Kakwenza omusajja gwe baakuba ne bamuyiza omugongo gwonna n'atuka mu kkooti n'agamba nsaba kugenda bweru kufuna bujjanjabi nga yenna ajjudde ebiwundu yeyagusala yeyagutyemula era mu kusala obulungi bw'atyo ne bamuyitimusa ne bamuteeka ne ku high court yo yalisa Kakwenza passport ye mu gundi mu kkooti naga agende luzira ebyo byagamba okujjanjaba tajja kujjanjabwa ku mbeera gye yalimu kakati omulamuzi ono ye yasaze omusango guno yagutyemudde saate omulamuzi ono
era yomu kubala bwako ndowooza ku musango gwa mubajje. Kati ndowooza mutegedde kika ky'emisango gy'asala abantu abana abatuwuliriza nti omulamuzi ono kino ekintu kyabadde kya public ng'abantu bannansi babanja ssente zaabwe bagamba mwabalyamu enkwe mwegabira ssente mu bukyamu ababadde abajulizi mu kkooti ebyo babadde baliwo omulamuzi asala kkooti bagamba olumu zisobola okutuula justi mu ofiisi zaabwe ekisooka ba MP 17/17 oba 19 basayinira ku kiwandiiko be baali badde abajulizi mu kkooti eyo nga bali against kiri kuba be basooka okugamba nti si bituufu naye nti olaba omujulizi omanyi lwaki tebasobola kuba bajulizi aloopya omusango gwe bagamba okuleeta abajulizi omaze otukubira wali tooki n'otulaga nti aloopye mukozi w'ono kitegeeza bamusaba abajulizi basale omusango yagamba bambuzi asobola n'okule obaddekakati kyengezako okulaga kati sooka weebuuze nti ssente zaatwalibwa ddi nga baakamala emyezi kkumi kumi ku mukaaga musanvu emyezi mukaaga gyalina mukaaga mu kisanja zaakatandika teyaliyo zaake yaliyo ye nga tebaamuwa yali alina empisa embi ebyo biseere naye yali akoze empisa embi awo omugoba mu commission ekyo kye bayita empisa embi okwogera amazima oba okubalemesa okubba oba ataawo yali akoze ekyo manyizaako okuva yagenda commission kakati ate budget yo yeyayita ddi kakati anti labayo sente zaafunibwa ddi budget yayita ddi osooka funa sente n'oyisa budget oba osooka kuyisa budget kakati ebyo ebintu bw'oba otunuulidde akantu kano n'omusango gwa Mpuuga nga bwe gutambula zanero okkiriza obagaana mwami Mpuuga yeewaabidde ng'akozesa omukozi we jjukira naye munnamateeka yeetutte mu kkooti era n'awandiika n'omusango olw'okuba munnamateeka nga gwonna gujjudde ebituli era abantu abaliyitiddwa ng'abajulizi n'alagana n'abajulizi bamubuze gwaloopa mu kkooti kiryako niyo okutwala abajulizi era omulamanya nedeti lwe bagenda okuguyita era omulamuzi nga bategedde n'okutegeera agutyemula atya era ddi naye kyobalaba n'abantu babakola ebintu byabwe buli kaseera balekawo ejirikiti kuba nasuula embwefu dde kati mbukira akate yayina ovunaanibwa kano akantu kaaliwokko kankakujjukize kaali kemabegako oyinza okuba zina leero tewakalaba oyinza okuba tewali mumawulire mu 2007 twalina by then omusajja yali vice president omumanyi yani yali vice president baali bamwita Gilbert baali baseka Bukenya nali sinakola mawulire Gilbert Bukenya oyo twalina olukiiko lwali lwa Kyogamu Kyogamu njukira Kyogamu mu lukiiko olwo nga ssente zonna ziino sayininga bakola mu Kyogamu ze baali batuwadde kugula mmotoka kukola ki biki byonna byali bitambula zaali zira ku woofiisi ya vice president kati bali abaniga kye baakola abaaliwo ebiseera ebyo abaamaanyi kuba baizeni waliwo abasajja abaamaanyi bamama mbabazi basamu kuteesa bajoni nasaasira baani abo n'abaamaanyi pozi Bukenya baamusibako naye kumukomera kitegedde kyendiko mbadde nzijukira nti vice president kyendiko anoba yatuukako mu kkomera kakati oba wakayingira mu woofiisi kye basooka okukola kuwaayo ku nguzi bwe bakuwa enguzi bo ne balinda we bagenda otwala enyingi kati basooka okuwa akawumbi naye nga bo bajja ttwala ataano omulundi gutya basobola kuwaayo miliyoni 5 naye nga nguzi kati Bukenya bamuleetera ebipapula byonna okimanyi nti Kyogamu ebiseera ebyo wava muno yali atuguza zibenzi nga tazitwa ku ssente nnungi netupangisa zaawudi zetwakozesa okimanyi twazipangisa South Africa okuva South Africa naye omanye yalina nyini kampani mwetwapangisa zaawudi eyaleeta diiro eyo ezokupangisa awudi yali mwami Sam kuteesa naye nga tuzipangisiza ate ssente zaali zigula benzi wava muno zaatuwa pozi wava muno we yayogerera naye n'ayombamu nti bamumaddiiru nga tenda yali naye nga ye yali azituguza buguza nga sigala za ggwanga bali ne bazitupangisa essente ezisukka mu ono ezi yali atuguza kati Gilbert Bukenya yasayininga nga busayiniza ate nga bagezaako okugaana bamuga gwe wali enguzi waayi okiwulira kati kayizo wake bakola obukulu
bagenda okumaliriza emisango okutambula nti sente za Kyoka muzatambula zita bino byatambula bita nga giri batabukanya era genda mukomera kubanga ye yateekako omukono naye nga abazitwala bali wali wabbali balaba nati bakugamba tewakozesa ofiisi yo bulungi kakati ni bano kiraka kibagala omukola kiraka kati naye egwanga yaliwo nga wandika buwandiisi gwe basoddeko ejiriki gwe bagamba nti anonyerezebweko bano baazitwala bata kubano ne bajja omusango ku sipiika kuloopu ne bakamisha nabo n'abaaliko ne baguza ku kiraaka musajja wattu okiwulira ye gwe kyalidde abeere bbaye alowooza empola kimulowoozesa nti kiraaka yalina n'amaanyi gonna okusinga sipiika okusinga ne bakomisyona okiwulira naye olukiiko lwanga lwalimu sipiika nabo bakamisyona nga tebayisana minisita ofu fayinansi kulubeeramu mbuli ngeri sipiika yali badde ali ansalibwe ku bino sipiika yagambye ate okulagira ddala nti ebintu bino bibage kooti we yamaze Ssekikubo we yaweza emikono Ssekikubo nga n'atera oweza emikono badduka kooti paalamenti neggalwa bwe bakomawo Ssekikubo n'addamu ne yeekimba kimba n'agiweza paalamenti neddamu era neggalwa bweddamu neggalwa kooti n'esala sipiika naye n'ayisa ekiwandiiko kooti wemala okusala sipiika n'ayisa ekiwandiiko nti kooti byesaze paalamenti tebyogerako ani yamugambye nti bagenda byogerako anti ekiwandiiko sipiika yabadde awanika kyaki kubanga yalirinze tetufuuka mu paalamenti netubireeta n'alyoka agamba nti kooti munaye kyeyisiza kooti yagusala guno omusango tuga kukola ki gwogerako nga gutuse ku fulo ya paalamenti yagenze kiyisa ng'ani akireese nga tekinnaba kitegeeza alwanyisa n'ekirowoozo ekinajja mu maaso anti yagenze kiyisa ng'ani akireese ku fulo ya paalamenti Ssekikubo yabadde akyawera ng'agamba ensonga zikyali nnyingi bajjeeko kya ssente kyokka naye n'endala nnyingi eziri mu gunde lwaki teyazze ku fulo ya paalamenti okunyonyola ababaka bano nti kino munaye tetugenda kyogerako kuba kiri bwekiti nebwekiti senga kiba kituufu oba yabadde asevinga budde bwa ggwanga ekintu kyonna ekitali kituufu gwe buliwala banga bamafiya nga bakirwana okukifiirako mmanya waliwo kyebakweka nze nawulira ne mmanya bano abantu okufuna 1.7 owuliramu vice speaker owuliramu sipiika owuliramu prime minister abonna batuula ku lukiiko lwa commission gwe owuliramu minister of finance bonna batuulako bano abantu baabawanguzi eyali emogoka ku kinene lino lyalifunfugwe erimogose ku kiswa baba katole baleme kwogera era bamanyi wetugukisa efunfugwe ne tuyite maatema ne tulimulungula tulumba kiswa yensonga lwaki enkuyege ziwaakazi zonna zivuddeyo okulaba nga tetutuuka ku nnamunswa ebintu ebyo nga bikyali awo nti ekiwandiiko kigobeddwa wawuliddeko ebyokugamba nti babataddeko bbaani america ne european union yegamba abakulu engeri kooti zammwe zitakola bulungi ffe okusinziira ku kunoonyereza kwaffe ensobi ezaakolebwa tubajjeeko abaalina visa bazibajjeeko n'abalala babadde zibbaani ebintu byakyukamu ekyo kyenjagala tutegeere abazungu baakitegeera nti gavumenti z'abannakyemalira oba gavumenti z'abali b'enguzi oba ez'abali ake bakozesa nnyo ekintu kye bayita amakooti nga bwe naggambye bakozesa nnyo kye bayita poliisi bakozesa nnyo amagye ebyo ebintu babikozesa nnyo ekyokusatu kye basinga okukozesa okuteeka obutiitizi mu mitima gy'abantu mu kyo kye kino nga wolaba akirewo kivumbi ebaamutwala kaakati bwe batwala akirewo kivumbi oba ne batta ssenteza omuntu atalina nnyo mutima agamba sijja byogerako omuntu omutitiza agamba kansigale waka era obasanga eyo nga bali mu mboozi ezo olabakutegun nze munaya lwaki nkugamba ensonga eno etambula bweti nze olwaleero nga tuli wano america yakutte ow'ekitiibwa kuba tayagala kitiibwa kye kirekayo
namulabye no gamanti nze naweereza kabaka mwenga muli mbidongo ayina engeri gyavulugamu ennaku zino envuma gyavuma tegambika oshuulira akozesa kigambo kinnambeemu akozesa kigambo ki waliwo ekigambo ekitayita mukamaayina oluganda lwayogera olugumu yogera kakati enge efubitizi okwejumula nali mpeereza kabaka otyo abemu otyo vumi wate naga bwendakulaba wanogoga kabaka wotabadde adikirewo kyatukoze era waataali yali amasi ayayayayaya natuyita bamuluddukayi natuyita baani yali amasemu omu kati ne onogamba kakati ekumanyamuma okumanyuma lwakooti osaa era ssaabasajja nkuloopera owekitiibwa ennaku zino envuma gyavuma ogamba otya mbu wali oweereza kabaka twali mbidongo nga naye nga naffe twayimbiranga kabaka era kabaka n'asanyuka osuwulira ayina weyagambye lwakuba kooti yawandiise mu luzungu yandigambye abajega kakati owekitiibwa envuma gyavuma ennaku zino era musala mumaaso amugenda mpola avuma ate okuvuma kikolwa kya muntu aweddeko biteeso omuntu wagwako ebiteeso abanoonya emikono kotiyaniwaiseofcourse omuntu ali girite avuma nnyo kati omuntu wagwako ebiteeso ebiseera ebisinga obungi akola ki atandika okuvuma kakati mwami owekitiibwa mathayasi mpuuga wali oweereza kabaka nga ffe tuli mu bidongo naye era ebidongo twabikubiranga ssaabasajja era ngaera ng'anyumirwa nyimba twaziyimba ekiwulira era ssaabasajja baga nti omubanda kakukoleremu kakuyimbiremu naye teweerabira nti naawe ebbanga yonna tewali tuweereza kabaka nawe ebiseera byo twakubira endongo naye bakukwatirako emasaka ekyo tekireke ate kati tebyaliwo fe tetugenda kuba na busungu wagambye oba oweddeko ebiteeso ŋambye sigambye kumuvuma ŋambye kumuwa facts okiwulira kubanga kabaka yali asima n'ayitako ne muggeto ssebo kakati ebintu ebisinga obungi owekitiibwa ono aleme kulowoozesa ate bano abekitiibwa baddira mmengo ne bagifuula skeyakro skeyakro gimanyi akagologoosi kati akagologoosi ako kabaka kangakanga bwe bamala okutubba bekwekamabega akagologoosi ako kakati baagala kuddira abantu buganda bagifuule sikeyakulo obwakabaka bafuula sikeyakulo nti buli muntu bagamba bwebaluma gagamba ovuma obwakabaka ovuma obwakabaka ndi wakitiibwa ngaotya ngaogamba anaye nakola ntya kakati bekweka omwo ngaate bwe bakasuka fe obuganda tubwagala nnyo tubumanyi kyovala tetuyinza nabusiiga balabbi nti ababbi baddukira mmengo okiwulira individuwale omuntu wabba ssente z'abannansi aleme kwekweka mmengo omuntu wazza omusango aguze nga ye okiwulira aleme kwekweka mu bya bwakitiibwa kyovala bwe tuba tugamba wano owekitiibwa joyce nabosa sebugwawo nti munaye watulyamu enkwe okutwala abataka ate wa pulezidenti n'obukasa abataka okiwulira tetumuvunaana netugamba twaye wali wuliddeko nga tugamba nti kabaka wakola bubi omu okumulonda kuwa obwekitiibwa kitegeeza tuvunaanaye individuwale kati ate yewe omuvunaana ngaagamba ne ssaabasajja yasiima nampa ekitiibwa okiwulira akinokolayo amangu ago abantu bakulumba individuwale gwebajuliza bitiibwa kati njagala tudde wali amerika akati yatugambye nti ffe tulina fubitizi nenge y'okumuyita ow'ekitiibwa y'okumugamba nti yalya supu wa bannansi okuwuta supu wa bannansi agamba tulina fubitizi nenge era ekituleetera ekyo nekko ku mutima tuwulyao by'okumuyita ow'ekitiibwa ekibuuzo n'amerika emanye ekigambo ow'ekitiibwa kyebayita ono oba naye ebirina naye yafunyenge erinenge erina efubitizi bakkirize n'obujja bwonna bakkirize nti batwala ssente z'abannansi ate ne balaga nti mu kutwala ssente z'abannansi ne balaga nti ebiteekateeka biyise kyovala amerika yakutte nemugamba visa akuna baani si visa yokka okiwulira nebamugamba gwe mukulu mpuuga zirye ziwoomerwe waka liiraawo liiraawo waffe tojja toleeta nguziiyo
nebamaliriza nebakwata ono yesiruwaza mbuye sipiika bambi nsonyiwa nasayini nga sitegedde nebagamba ate kakati kati bano abatwala ssente z'abannansi ate kakati ono wabatategeera bwati nga te MP nebaffe tasaana kujja naye nebamugamba bera nebakimutema n'omulamuzi asala ebyamancholo naye ali mukatu nawuliddeko ne Hildaman Hildaman ye passport ye visa bagisazizza mu busaza nandi yali yagifuna nebagamba naye naawe ndowoozera ne bbaani kakati ŋŋenda kukubuulira America bwemala okuteekako Canada bwekoona kubanga tulina n'omukyalo oli waliyo okwekalakasa okw'emirembe oyo ambasada bamuyita Achenge yani simanya Achenge Rusa Achenge waliwo ne Daled mugenderako munnange ambasada oyo yalabikako ku kkubo ng'agamba nti Museveni akoze bannange temumugamba nako mwemwagala kusiiga Uganda kifaananyi kibi mwava eringani abagobyeyo biki biki naye ambasada oyo wenjogerera Canada yamugambye tumanyi engeri gye tutwalamu bambasada engeri gye bakolamu mirimu gyabwe bagikolera mu woofiisi era nga bagikolera ku kitebe kakati okujja ku nguudo okufuuka nga bahuligani ng'ate olwanyisa abantu abaweereddwa olukusa okwekalakasa mirembe yabagamba kambayitire ne poliisi ambasada we yayibeera ku street yeerayirara oba yalowooza yalamanya ali Kampala kakati ambasada oyo ne bakaluvini abamuwana wana mutegeere nti ambasada mwali muwana byoya byanswa bamunabidde mu maaso kakati era omukulu olwalinye Canada bwati ambasada shwi era ambasada wenjogerera bw'aba teyatuuse ajja bw'aba teyatuuse ajja lwaki olw'okuyisa embeera omanyi abazungu bali ensi ezikulaakulanye engeri gye zikwatamu amateeka si ensi eno bannayuganda gye bakwatamu amateeka wano munnayuganda aleka nti wanjawulo nnyo ku balala naddala ng'alina obuyinza abantu abo abakola emirimu gya gavumenti beerabira nti ffe tubasasula ne balowooza nti bo babeerawo nga bo okiwulira ky'ova olaba mu kuyisa obubi oli asobola n'okola statimenti egamba nti abantu asatu bokka banja mu woofiisi okufa kw'abantu asatu nga tebakula mu bakulu njagala olaba amaanyi gavumenti ge yatadde ku kufa kw'omuntu omu n'amawulire gano engeri gye gakyuseemu nti amawulire gano okufa kw'abantu asatu mu abataano be baakajjayo ate nga bakyajjayo obw'ekikumi gakyuka amangu ago ne gadda ku muntu omu eyafudde emirembe so ekyo mu bazungu kino eky'abantu asatu mu abataano kye kyalibadde kitambula okusinga onaafa mirembe ontegeera kye nkugamba kakati abazungu bagenda tuyambako ku bantu bano mugenda kutubba n'ebijegere bigenda bakwata nkulayiri ogenda kulaba MP ebikumi ebyo linda maaso awo nga bonna bali ku kibbaani waliwo ayinza okugamba nti abazungu tebatandise kweyingiza mu byabufuzi byaffe tebabiyingiddeemu bwe bakuba bbaani bagaana kubeera wammwe gwebeere wammwe waffe tojjayo kubanga otujuula nti omuntu ono wampisa ambi ajja kwonoona n'abaana bange ki ekibakumulesa mu famire yo nkufuna beere wammwe waffe tojjayo tebabiyingiddemu wabula bagambye mubikolereyo gwebeere wammwe lyenguzi mu nsi ye waffe tojja lwaki bagamba nti uganda namu ng'ate abaana bebaagala batwala mu amerika gye babasomera oba kujjanjabibwa eri buli wagira ensi no tagiteekamu ddagala gwe nga bwolwala olina genda mu amerika olina genda bungereza olina genda wa fe abatasobola kgendayo tukole tutya kati ye uganda gye tuliko kati bano bonna bampooga yabadde asagambiza mu musango yagwangudde mu woofiisi kino kye yatuseeko ate kinene nnyo okusinga ne ku musango guwangula kuba mpooga wamubonga nogenda mu amerika aba alumiddwa nnyo natya ate mu amerika oli agamba biroto byabwe era balinayo ebintu sinakindi batwalayo abaana baabwe biki mpozi bbaani ebekwata ne kuva famire y'ennaku zino webale nnyo omukyala n'omwami bakuba bbaani ne bagattiramu omukyala n'omwana era kati omukyala we alina okumuwanze okugenda mu amerika omwana we alina mumuwanze nampayiriza nti oyo yamuzaala bbaani z'ennaku zino zituuka ku famire si byagamba nti gwosigale otuuka tayimu ng'olina kwegaana mwana we osobola oyitawo
ogenda mu America. Uchulia. Ate bagenda ojikwa babera baba manyi. Ni baba manyi. Kati abazungu abo tebakola bintu bya kupapa. Kati bisere bisinga obungi. Mwami mpuga njagala mutegere nti mwatwala sente za bannansi. Newe munekangabiriza mutya? Newe munazifule za mateeka zitya? Newe munakola ki mwatwala sente za bannansi? Chovana ne President Museveni. Bwaba anyumya. Ngayogera wano. Munange bwaba akomya budget mu parliament nga ebintu bibabijjemu aga parliament eno erike ekizibu bwama lobbyte ekamu bwaba agikomya mu parliament ngaatekako ate bwama lobbyte ekamu ng'omulala ku mukolo gwa mongo ng'aga nti onamo ng'asinza basipiika bonna baali babaddewo era yagambye badde zijawo nga bbaani zikyaluma ku bantu ab'enjawulo ate ye president yagambye nti sipiika amwagadde nnyo olw'okuleeta enkulaakulana ndooza yazimbye ekisaawe n'ekirala okubeera nga abamulwana ba mafia abalwana speaker okusinziira ku yalaba yakyasinze okukola tewakalabye ebintu bya zimba bya government bibye president byagambye kakati wankulaakulana yakyasinze okukola nga yeekolera oba nga akolera eggwanga awe simanyi kakati ngenda babuli ekintu kimu president ono ye muntu omu ku bantu abasinga okusudiya ate bwegendezanga nnyo president watandika nnyo okusudiya banaatera okusuula waliwo omukyala oyo abadde awo muwino market bamwita Harriet yajjako awo n'agamba nti ono yakyasinze okukolera bantu tamanyi bakayongo yali yakacyogera wayita ebbanga ttono olunaku lumu yayimirira ku kitatta n'agamba nze omusaalaba gw'ono nja kugwetikka ku boda boda 2020 bagitanga 2010 2010 yagamba omusaalaba gw'ono ndigwetikka era nga sebo kitatta oyo yakuzanyanga ne comedy nga manyi okweta boda boda ne bagamba nti basazeeku pulezidenti ku kwiniziwe pulezidenti nayimirira nayogerako eri ababoda boda 2010 tebaali baboda boda tebaali nga baboda boda kakasa nti si bebo buli kanaku ayitawo n'agenda entebe n'akomawo tebaddangamu okumwagala weba anti okakasa nti si bebo buli kanaku ayitawo n'agenda entebe n'akomawo funayo babodaboda 30 bamusaleko labo walivaawo olabo walivaawo mulamu mbadde manya jayimirira era ababuuzeeko kati kankubuuze president wa uganda omulaba nga atambula atambula n'emotoka mmeka olowooza zisukkaana ndowooza ekitone nnyo zibaana watambula n'entono 35 convoy erimu eyo kakati convoy eyo waliwo waba asimbula enakasero kati kagereza enakasero akamoto kakatuka ku laundi ekibuye aka protocol 1 nga akyali mu state house tanasimbula katuka ku laundi kubanga akamu kasimbula ne kajja bwekajja akala nako kubina kasimbula akamu kajja ku kwiniziwe nga akala kali na kasero kasimbula akaluwe kasembera nga nayo tuukawo akawono ne kasimbula okujja ku laundi ekibuye olwo omukulu n'asimbula bala motoka ziriidika ambyulensi naki era ngenda kubuulira ababadabada abeekuŋŋanyiza okugwa mu pulezidenti ng'ajja nga tanasimbula na kasero akajja wano okutuuka ku laundi ekibuye kabaka amaze odde otegeera nti waliwo ababodaboda abeetumye ku kwiniziwe era pulezidenti aliwa ddembe n'obutajja nti wano tuwalikkirira okitegeera kati gw'osuubira pulezidenti okugwa emmotoka akasooka ka protocol wano waba ava ntebe aba ali kitende ng'ali kitende ng'ayingira kajansi akokulawundi ekibuye kabaka kagenda kuyingirawo okiwulira kabaka kagenda kuyingirawo abali ku kkubo bonna aba traffiki okuva entebe security organisi zonna eziri ku kkubo ziba radio call zaabwe zabagezedde okutegeera nti commander wanu ajja era zitawabeerawo ngeri yonna tewabalinangeri yonna mubaboda bafuutuse ne bayingira kovo ya pulezidenti teriiwo kyenkugambye era bwe bakikola tewali avaawo nga mulamu tewali asobola kuvaawo nga mulamu
hakankwe chokula bilako omanyinze mpa with a reference omusajja go bayita oni yali wa the Hayes international yafa mu Australia chinji chinji olunaku lumu special za wandera kazibo mmanyi omujukira bulungi yali vice president yajja nayitawo mukuyitawo chinji nalowoza convo yeweddewo yeweddeyo na yingiria ku motoka esemba jonga ne special za isewoda emmotoka gi yali mu baji kuba amasasi ere yali yajireka mu lujjalwe wali eri gachijukizo tegamu kwata ero musajja ono nakasa nti yali ajja kuwangala katonda munnayi ne yamala namujulula baji kuba amasasi ne gata mukwata kuyingira mu motoka esemba ku convoy ya vice kadembo ababoda boda besude mu convoy ya president ebito bisoba katebiriyo kati chemba denza biba biteketeke biba biteketeke njwe na betolodde wabo basoka ne babuza bano bava mu family ki abana be baliwa mwayingira mu convoy ya president owa Uganda omukwano omuyitirivu gwe bamulaga era president nagamba nti bano nja kwetika omusalaba gwabwe ebibaba biteketeke naye gwe yagamba okwetika omusalaba kira talabako ngaasiba yamaliriza ati president Museveni yenyini yawanako kale kayihula era nasubiza okwetika omusalaba gwe nagamba ono kale akoze bulungi nnyo yamaliriza atya mwami Museveni buli gwajja n'awaana yawaanako Jennifer yawaanako Jennifer webale nnyo enogaba kubakayimba tugambire ku Jennifer n'agamba ono Jennifer enkola gyakolamu simulabanga nakeera ono nja kufa naye ekiregeeza sipiika teyewaane nnyo kakati sipiika agenze ku waiting list pulezidenti kasita kuwaana bwe pa oba bamafiya olwo nga bakulumba kasita kuwaana no. Ebizibu biba bizze noti bamafiya kulumba kasita kuwaana bwe pa oba ogenze waiting list kakati wanakusigira ekifaananyi ekirungi nti oli munne nnyo ekigwako kikugweko nga tosumwekwasa akusigira ekifaananyi nti oli munne nnyo naye kyogamba ye takiraba nti oli akola bibye si bya ggwanga nga sipiika atugasizaki mu ggwanga mbu bakadaga baletanga bantu baabwe ne bajjula ku paalamenti era yagambye bano basipiika bano abaaliko ono abakubya kaga ne ŋŋamba yakubuuza nnamba emu kubanga nakyo onaalese baani anaalese baki anti bali bo tebaaliko na zi sanction naye mbu abasiyazi be baleese obuzibu ŋŋenda kukubuulira njagala nga wetumaliriza nga bwetumaliriza buli abantu we bafuna ebintu batekawo ekiboozi kakati bano abantu okuwoza kwabwe kwakendeera mu kukendeera yensonga lwaki owulira nga agamba nti basiyazi be batutawaanya mbuuza ekibuuzo kyogamba omulamuzi yasala teeka kyeri abasiyazi sirirabanga mbuuza ekibuuzo omukyalo yagano sayininga yakola kye abasiyazi bano abafunye ebibonerezo ebya bandi abafuna ebibonerezo byonna babifunye lwa bubbi nguzi babifunye lwa nguzi lwa bulyake kakati olw'okuba tebakyalina kyakuwoza we balaba eri ebbali tuli baagambanga nti n'abantu be bulaya bakirabye kooti njiwangudde bwe bamutaddeko emisango nti basiyazi etegeeza kati bulaaya oba bafanda bafe abali ebweru omusango kati gwa nguzi sanction bagikuba omuntu nga bamuwadde n'ensonga lwaki bagimukubye gwe ly enguzi sanction yekukwata era bwe bagikuba omuntu bamuwa ensonga nti ekitukubisiza tuzudde kyekino amateeka gewamwe tegakusobola you are too big than the law. You are bigger than the law. Singa amateeka obunene kale nno ffewaffe empisa z'empya ezo tozireeta kuba ffewaffe amateeka gakola sigala mu nsi yo gy'oli omunene okusinga amateeka kakati mwami mpuuga n'abalala mwenna abagwa mu kkowe eryo mulekeraawo okuzza emisango ku bannansi ne mutandika okuleeta ensongasonga ezitategeerekeka waliwo ekintu ekirala zanero kyogereko era kino kimalizisa waliwo abantu abeekumye mu kakundi
okulemesa ababaka baffe ebintu bonna ababaka bawagira Kyagulanyi oba abeeyita bamukusayininga okujjako mwami Mpooga. Nga bwalabe bakuŋŋaanya abantu simanyi b'eggomba simanyi baawe okubaleeta okujja Owesigi mu Ssekikubo mu Paalamenti nti atwala ttaka ly'abantu bwe kityo bwe kirinde ku bantu abalala. Kati akakundi ako ke baakoze nze amawulire ge nafunye gagamba nti baakatadde ne ku peloolo kagenda ttambula naye waliwo ababaka abali ku tageti nga Muwanga Kivumbi nga Ssekikubo Muwanga Kivumbi nga Lutamaguzi nga Nambooze akabinja ako kagenda ttambula bwe kati nga baswama omubaka nga zenga okuziika mu tayimu mbaka watuukira okukwata akazinda nti obayogereko eri eggwanga bo baviira yaawo ngakagamba kati olwo bajja bambadde bya nuupu era nga balaga balinga ab'omu kitundu ekyo abalabu tisaati wa nuupu abalabi ovulo bajja ne munnamawulire waabwe nga batandika twakoowadda otumazeko ebbanga tolina kyotukoledde simanyi lwaki mumuwa kaadi biki biki ng'era amawulire gakuba NBS esooka bifulumya mutwe omukulu abanupu beegobedde Nambooze mu kitundu kye bagambye bamukooye ogambye kakodyo nga ke bakola Ssekikubo yaleeta emikono ne bagamba abantu bavuddeyo yabagobaagobadda ku ttaka naye n'obuzobe ye teri poliisi oba teri makooti baawa abawa mbadde ndandisolaba drama oyo kakati mu bintu drama oyo genda mulaga nga bamukoze ate abantu bagenda bali bamukoze tuwaseza abomwennyini nti Lutamaguzi abaali mu kuziika nga bajja watutamadda oyasama bwasami tolina kyotukolera ng'era amawulire gafuluma gagamba nti Lutamaguzi abanupu bamwegobedde bamukooye mu kitundu naye nga bali abantu asatu era strategy eri funded eri egenda ttambula naye ke nkyogeddeko basobola okukyusa kyenkubiriza abantu mube balabufunye ku bantu bano mumanye ani oyo era bwe bajja mwekolemu omulimu mubataayize bwe mulabanga nga bakoze ekintu ku mubaka wammwe mwekolemu omulimu mubataayize kubanga bano we bali basasuddwa bagenda kujja nga ba NUP basobole okumalamu ababaka bano amaanyi sina kindi ekibiina obutabawa kaadi nti owaabwe baabakoowa ekiwuli kaadi ey'olukumi buli omu agisobola kaadi buli omu aba aziina oli aleeta bukadde bwe busatu n'asokakyenjagala era bajja kulagirira nti ba NUP bajja kuba bali guarded by police nga bali mu ovulo naye tebakwatibwa anti ate nga gwe w'ogiteerako bajja kubawo poliisi egamba nti poliisi etaasiza omubaka kubakonsitituwensi abadde bagenda mugajambula ng'olwo omubaka olumu avaayo nga ne kkooti bagiyuzizza oba esaati bagiyuzizza bagambye nti poliisi emuwonyezza bagamba abantu beegundi bamukoowa dda kati n'omubaka olwo afuna akatengo obutakomawo ku bantu so bano babadde ameka asatu era bo balina gye baavudde akakodyo kano kategekeddwa nka babuulidde tegenda kuba surprise ndowooza abali mu batulaba kuba ffe tubuusa bantu kyetukola kati era pulaani eyogenda giraba nga etandise okutambula kati tubuusa bantu okiwulira era mukulu ow'ekitiibwa natandise odde owuwulira entalo nti bali bazimbira mu nupu munda biki biki ebibyo era okulondebwa kiseeyo ne bakuyimiriza emukono kyewayogedde kyabaddewokko bigenda ttambula newa Muwanga Kivumbi kyaliyokko tekyakwata bukwasi bulungi nga omuvuka ayagala kuba Muwanga Kivumbi bali tebagenze namawulire ku olwo okiwulira kinye nga kyaliwokko tekyatambula butambuzi bulungi kiteezi ndowooza yakibikka okiwulira naye nga kyaliyokko kati njagala mukimanye nti eyo pulaani weeri okay focus 360 the final channel kwobadde olunaku olwaleero Eye on the Press bwe tutambudde bwe tutyo twongera obajjukiza nti watuusibwako Almond Tower Enterprises Uganda Limited bannaffe ba real estate nana Herbal Mouthwash bo baddagala lisenya mu kamwa n'ebizibu by'owulidde ebyenjawulo manyo ganyenyera biki ebyo byonna ate ne Haji Yasin Kizza musomi wa Dwa tubadde nenamba emu olunaku olwaleero we out.